mu mwezi ogwa Dhul Hajj tubeerenga tubeera n'enniya ezigenda okukoleramu emirimu emirungi era tubeerenga twetegeka okubeera nga tusala ebisolo ennaku ezo 10 ze tujja okuyingira mwe muli olunaku olwa Arafa lwe tujja okwogerako biidhinillah obulungi bwalwo era nga mwe muli n'olunaku olw'okusala ebisolo olunaku olwa Eid. Omukkiriza alina kubeera nga yeetegeka season efaanaganako bwetyo erimu ebirungi okuba nga temuyitako. Omusomo gwaffe gwe tuliko gukwatagana ku asbaabu su'ul khatima, ensonga eziviirako omuntu okubeera nga afundikira bubi mu dduniya oba nga akomekkereza obulamu bwe. Ffenna edduniya tuli baakugivaako, enjawulo ani asookayo, naye nga ffenna tuli baakugenda, tuli batambuze. Era kuno ku dduniya kwe tuli bagenyi. Olaba nabbi yatuwa amagezi sallallahu alayhi wasallam n'atugamba nti kun fi dduniya ka annaka garibu, beeranga ku dduniya kuno ng'olinga mugenyi aw abiri sabil, oba omuntu asala ekkubo. Omuntu bw'abeera ku bugenyi yeeyisa bulungi, akuuma empisa ez'obugenyi, yeegendereza obutasobya. Naye ate ffe tubeera mu dduniya muno, ebikolobero bye tukola n'ebintu bye tukola tubeera nga abaatuuka abali awaka. Olw'ensonga etufeeyo ennyo okulaba nti tulongoosa emirimu gyaffe ginatutuusa eri Allah. Omulundi guli twayogera nti ku zimu ku nsonga ezituleetera okufundikira obubi oba okufa obubi, nga bwe nabaga nti okufa obubi si muntu kujjira mu kizimbe oba kumukuba amasasi oba kujjira mu muliro. Okufa obubi kwe kufundikira obubi ng'obadde tomanyi Allah, obadde totegeera Allah, ng'ebya Allah ebyakuleeta mu nsi muno si byobaddeko. Era twatunuulira nti fasadul aqida, omuntu okubeera n'enzikiriza embi. Bannange twegendereze enzikiriza embi eyonoona enkomerero y'omuntu kuno ku nsi ate ne ku akhira. Abantu bangi balina enzikiriza nga nkyamu mu Allah, mu bukkiriza bwabwe, mu bintu bye bakola. Genda okulaba abantu bakola ebintu bingi. Otunulira ebiri mu mayumba g'abantu gw'olaba ag'abasiraamu weewuunya. Yingira mu nyumba y'omusiraamu n'oba nga ayingidde mu kereziya, yonna gyetoloza ebifaananyi, wonna wootunula bifaananyi. Hatha kaifa yusalli, oyo asaala ati. N'oyingira mu nyumba y'omusiraamu nga liringa ssabo, wali jjembe, wano waliwo eddiba ly'engo, wali ataddewo endeku, wali ataddewo Christmas tree mu nsonda. Ezo ennyumba zabeeranga eri ng'abantu bakavubuka, ali mu muzigo gwe gwonna agujjuza amawulire. Naye ennyumba y'omusiraamu ey'obuvunaanyizibwa erina okusigala nga ddala nnyumba. Okimanyi nti mulimu n'abasiraamu abatamanyi kibula weetunula mu nnyumba ye mwennyini, omuga njagala kusaala. Kati oyo asaala atya sunna? Oyesola mu nnyumba mweri. Bannange enkomerero embi mu bigireetera fasadul aqida, enzikiriza enkyamu. Wejjeeko irizi muzijje mbi wato.
muzijje mikono muzijje ne mayumba ne mu mamotoka ne mu business mulimu abambala obukomo nga bwa lubaale nabbi bwe yalaba omusajja omu ng'ayambadde ekikomo nabbi n'amugamba nti anze ohakijjeeko fa innaha la taziduka illa wahnan kyongera kunafuya naye mulimu abambala obukomo nga lubaale olwaleero abamu bambala mpeta nga za lubaale abamu babasala misale ne babayingizaamu eddagala bannange twewala ebintu ebyonoona enzikiriza yaffe fasadul aqida kasita onoobeera n'enzikiriza enfu era ojja kufundikira ng'ofiiridde mu ssabo kyoli kyogenda okufundikira nakyo kyoli enneeyisa gye weeyisa byokkiririzaamu byogenda okufundikira nabo ng'ova mu nsi oli wawangalira mu katemba era ojja kuba ogenze kusanyusa bantu mu katemba ofe tulongose enzikiriza songa endala gye twatunuulira ataabudu bilbida muntu okusinza Allah ng'ali mu kuzuula mu ddiini okola ibaada naye ng'oteeka mu ddiini Allah byatakkiriza n'omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kola ibaada nga ziriko enjigiriza ya nabbi tonyumirwa kukola wabula kolanga iwalagirwa awo wali akabenji ayo wali ebigenda okutujjamu tonyumirwa kukola wabula kolanga iwalagirwa fastakim kama umirt tebenkerera ku mateeka ga Allah nga Allah bwe yakulagira wabula tomala gakola nga bw'oyagadde tomala gasinza Allah bwe nga bw'onyumirwa nga bw'olaba banno we basinza wabula kolanga iwalagirwa fastakim kama umirt tebenkerera ku ibaada ku mateeka ga Allah nga Allah bwe yakulagira awe twakoma omulundi ogwayita olwaleero twagala tutandikire ku nsonga endala min asbaabi su'il khatima tarukul fara'id abantu okuleka emirimu gy'obwetteeka tarukul fara'id okuleka emirimu egy'obwetteeka egy'obuwaze wartikabil muharramat n'abantu okubeera nga beebagala ebikolwa ebya haramu tuli fenna wal ikdamu wal jur'atu wal israru ala al ma'asi n'okulemera ku mazambi buli wonooleka ebintu Allah bye yakulaalikako nga byabwatteeka ng'esswala ettaano swala ziri ttaano waliwo ebintu nga byabwatteeka okusiiba ekyo kyatteeka naye senga omuntu abireka birrul walidain eryo tteeka okugondera abazadde ababiri ebulaba abantu baleka ebyobwetteeka ne balumba emirimu egitali gyabwatteeka kyokulabiramu omuntu asituka ekiro okusaala salatu tahajjud ate fajiri nemuyitako n'atagisaala n'azuuka saawa 3 saawa 2 nga fajiri emuyiseeko n'omugaa lwaki nti nasuze ensaala sunna nasuze ensaala tahajjud kusaala tahajjudi si kibi naye ate kyolese ekya fajiri kiki era tebasobola kusonyiwa nti ono yasuze asaala tahajjudi subuhi bakoze ki bamusonyi tajja kufuna musango abantu baleka ebintu ebyobwetteeka ne balumba ebitali byabwatteeka aye ne mbeeramu abalekera ddala ebyobwetteeka nga tebafaayo wayartakibuuna almuharramat mutemulaba olwaleero abantu baleka okulabirira bazadde baabwe ate ne balabirira bannyazaala baabwe oli naaleka okulabirira nnyina n'alabirira ku buko gye yawasa n'abazimbira ennyumba n'azimba ebiyigo n'atereeza ennyumba yaabwe naye ng'eya nnyina ntegerekisi sooka olabirira ebintu ebikakatako ebyobwetteeka olwaleero abantu abamwanyumya n'agaa nti naakakola hijja ya 19
naye nga temuli ya nnyina, temuli ya kitaawe. Yagaana akakola eno hijja ya 10 akagenda e Makka guno mulundi gwa 3 naye nga nnyina tagendangayo. Lwaki totwala maama wo? Lwalina haji omu yali agenda Makka, ye hijja ye yali esooka, naye yagenda asiibule nnyina nti agenda Makka. Nnyina n'amugamba Allah akutwale bulungi, n'amugamba ng'agenda ng'amaze omukuba ekyennyuma n'amuyita n'amugamba ogenda naye ennyumba egenda kunkuba, oyinza okunsanga ng'enzise. Makulu nnyina yali nga bwe yeebaka bw'ati hatta nga n'ennyumba erimu ebituli, ng'era bazizikawo budeeya bintu, naye n'amugamba nti ogenze naye ennyumba oyinza okunsanga nga enzise. Bino byenjogera Haji mumanyi, akyali mulamu era e Makka yagenda, naye teyategeera mesegi ya nnyina. Awo wennyini muzaddewo n'akikugamba, waali badde okola otya? Sooka emmalirize ennyumba ya maama. Waliwo ebintu bye tuleka eby'obwetteeka ne tulumba ebitali bya bwatteeka. Sooka omalirize ebintu ebikuvunaanwako bitereere. Nga bwe mbagambye eswala ez'obwetteeka okuzisaala tuli ffenna, sooka obeere ng'oli mu busaaze ate oleme kulumba mirimu gitali gya sunna. Era omusajja bwe yajja mu maaso ga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yeewera n'amugamba nti ngenda kusaala esswala 5 sigenda kwongerako. Ezo sunna kiki? Sijja kwongerako, nsiibe nkole nsiibe, ntole zaka, amakulu anywerere ku mpagi 5. Nabbi yagamba ekigambo kiri kimu, yagamba nti aflaha in sadaqa, yeesiimye bw'aba ayogera mazima, yeesiimye bw'anaaba atuukirizza, kubanga byayimirizaawo byaki? Bya bwatteeka. Nabbi teyamugamba nti ate sunna. Amakulu omuntu okuyimirizaayo by'obwetteeka kye kikulu okusinga ebitali bya tteeka. Osuubira omuntu okufa obulungi nga tasaala, osuubira omuntu okufa obulungi ng'alagajjalira esswala, osuubira omuntu okutoola shahada nga tamanyi kusaala, nga tasaala, nga Nabbi yayogera dda n'agamba nti al ahdu alladhi bainana wa bainahum taruku ssala faman tarakaha faqad kafara. Osuubira okufuna shahada mu kiseera ekyokufa, oyatule la ilaha illa Allah ng'obadde tosaala. Lwaki abantu beebagala amazambi ne baleka ebintu eby'obutteeka ne babiragajjalira? N'olaba omukyala n'ayambala bukunya n'atambula omutwe gwe nga teyeebikanga katambaala, yeewuunya beebikkirira. Ab'ebbugumu teribatta. Abo bawangaala batya ku kasana kano? Buli woleka ebintu by'obwetteeka, Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kuwa nkomerero nnungi. Baganda bange, tuyimirizeewo esswala, tuleme kulagajjalira sswala, tukole ebintu eby'obwetteeka bingi, omuli empagi 5, omuli empagi ez'obusiraamu, omuli empagi ez'obukkiriza, ebintu Allah bye yatulaganyisa nga byabwatti. Kati kiringa ekyokulabirako okumanya abantu baleka ebintu by'obwetteeka. Senga omuntu ajja wano n'abeera muyitirivu nnyo wa kusaddaaka, asaddaaka naye ng'abeeka bakaaba. Mulowooza saddaaka kyesinga obulungi? Gy'owadde abantu ezo sente z'olaba z'oliisa mukyalawo n'abaana bo zifunamu empeera, naye tuzibawa tuyomba, abamu tetuzibaweera naddala, so nga muli empeera enzijufu. Saddaaka gy'owadde abantu bwe yeesinga ne gy'owadde ku muzikiti. Naye bamekanga wano muli balungi mu kusaddaaka?
waliwo ekizibu n'okwata 5, waliwo ekizibu n'okwata 2, waliwo ekizibu ku muzikiti twagala gula kapeti n'ogamba mubale mita mmeka 40 naye nga towangayo na ku mukyala wo 2 egyawamu wabula bw'omuwadde ogumu ekitundu oyagala kumubaza accountability n'ojjayo n'olupapula n'omutuuza butto seremeka oguze wa mmeka ate obutungulu ate ennyanya nga ndaba gumu 3 2 maama lukyamu zizirwa sagala kuzanyira ku sente zimbonyaabonya omuntu buli waleka ebyobwette ekyo kikkakatako kati toleka byatteeka kiri kyekyeteeka senga omala okituukiriza nekino oba ntegerekisa naye okuleka ekyobwetteeka n'olumba ekitali kyabwatteeka eyo nsobi kati wa min asbaabi su'il khatima ebituviirako enkomerero embi taruku lfaraid kwe kuleka ebyobwetteeka n'olumba ebitali byabwatteeka ekyokubiri irtikaabu lmuharramat abantu okuwangaalira nga beebagala amazambi amanene omuli ashiriku billah kugatika kwa Allah onoofuna otya shahada musiraamu mwannyinazi Allah n'akuwaata enkomerero ennungi ng'oli muntu w'amasabo onoofuna otya shahada nga wenna ojjudde emisale ojjudde ebikomo bya lubaale okkiririza mu lubaale bw'okwata mu bigali biri wansi ekintu nga kyabwatte ekintu okwebagala amazambi nga shiriki kasita weebagala amazambi amanene nga Allah bw'atugaa nti in tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum bwe munaaba mwewaza amazambi ge twabaziyiza nabbi ge yagaa nti ijtanibu 7 almubiqat mwewala amazambi amanene agazikiriza mu riwaya endala nabbi yagaa nti almuhlikat nga gazikiriza omuli ashirku billah kugatika ku Allah kintu ekirala tuli fenna akilu riba akilu amwali lyatim kulya emaali y'abamulekwa kulya emaali ya riba kadhifu lmuhsanat kutemerera abakkiriza ebigambo amazambi amanene tugamanyi tuli fenna okugeebagala naddala ng'omuntu agalemerako kyobulaba Imaamu Ibn Kathiru yagaa nti adhunubi walmaasi washahawat amazambi ago amanene n'obwononefu n'ebyobwagazi bisembeza nnyini bye eri enkomerero embi kubanga Allah ayinza okukujjulula ng'oli ku zambi eryo lyennyini ddala obadde owomera mwenge Katonda n'akutwalira ku mwenge ova mu kunywa eyo tagala pikipiki n'ekutomera mu butamiivu bwo sula nga Allah talina kyagize namu eyo gyova mu bwenzi bwo gy'osaatuuka n'ogwa ku accident kisoboka okwebagala amazambi amanene kitusembeza eri enkomerero ki eri embi ensonga eyokusatu al inkibabu ala dunya wa talabiha abantu okubbinkira ku duniya nebeera nga edduniya ffenna gye tubbinkiddemu kubanga etumala okubbinkira ku duniya etwerabiza akhira buli muntu wano alowooza duniya akuŋŋaanyiza atya akoze atya musiraamu oyo yanyumiza ekigambo mu lusawumu eno gye twakamaliriza nekinkaabya amaziga ayinza okuba ye takimanyi naye kankikubulira olwaleero oyo Hamza Katende omusajja n'akwata essente ez'okusiibulula abasiraamu futaali
omusiraamu zonna nazirya mu kisiibo. Eyo ebeera ki eyo? Omuntu n'atatya nti Allah asobola omubanja, agenda mumubuuza futaali w'abasiraamu wamuteeka wala manzaani ennamba n'atabawako wadde empeke y'omuceere. Wabula omuwala bw'abuuza futaali yatuuka nga ne ansa emuweebwa teriyo. Ekireetera ekyabantu okugwa mu ekyo kiki? Kukulembeza ki? Duniya. Duniya tetusobola gimalawo, ne wona ogikubako ekifuba. Kale ezo sente akyazirina oyo yazirya. Bweguba muceera akyagulina. Gwaggwawo dda. Naye kati ate aweremba na musango. Zo sente zaggwawo dda takyazirina. Naye ate omusango gukyaliwo. Al-inkibabu ala dunya wa talabiha. Abantu okubeera nga babbinkidde mu duniya eno n'okubeera nga abantu banoonya duniya. Wal hirsu alaiha, n'okugirulunkanira. Abantu balabanga eduniya gye bamalawo. Abantu ne beetema ku kibanja lwa nkumbi egi, lwa kirowalowa kukijja wano kukizza wano. Olina akuba munna akatayimba ku mutwe, amukuba akakumbi lwa kataka, ne bagenda tuziika mulyenkana ki. Ena banyumiza wano twalina jjajjaffe, era njagala mbasaba mwalikoze nga ye, bwenna abakayanira ettaka mwalikoze nga ye. Yasanga mulirwana ku kibanja kyaffe eyo ebujjajjaffe nga yeeyongezza, agize ebiroowa yeeyongedde. Kye yakola muzeeyi n'ajjawo ebiroowa n'amwongereza ddala, wano waatadde n'amwongeza. Amuga wano si woteekeddwa okweyongeza, ne wano n'amwongereza ddala. Yekka ensonyi zaamukwata yekka, n'abijjayo n'ateeka gy'ateekeddwa okuyita. Ne wano we yali atadde n'ayisa nawo, n'azza eri. Ekyani akirina? Ne wano buli muntu afiirawo. Bagamba twabika emipiira. Ono simanyi b'emaya eri, ewange eri emaya gye nsula abantu baayita mu poloti yange. Nali nzimbawo ekikomera bwe nti, ne ngamba ab'ekyalo mujje n'erosi. Ne mbaga poloti eno endagaano zaayo ziizino, mpita eno n'eno. Naye njagala okukakasa abantu b'ekyalo nti wenzimba sizimba waki, mbawadde fuuti 10 kampite wano neme kukaayana n'abatuuzi. Awo ne bagamba ono haji waawa n'ogaba fuuti 10 ku ttaka lyo. Ne mbaga nti saagala kukaayana n'abantu, era ne ngamba zimba nga okiisemu bwoti obaleke bakole ki, beegazaanye bayitewo nakati. Mulwaki ekyo temukirina? Kyo nkibanyumiriza lwakiki? Abantu baleme kukuba kifuba ku duniya. Naye abantu bakuba ekifuba ku duniya lwakiwaanyi kimu bwe kiti. Nattunka naga nfiirawo, tojja kunziba. Bagenze ku poliisi beewawaabidde, oli asse munne, asindikidde munne amayembe, amusindikidde shayatini. Kakano oli asibizza munne, awo wenyini awo mulaba kalina awo. Oyo omugagga oyo ali awo wa kalina eyo gye njogerako eyo empya gye twakafuna. Yabba ettaka ly'omusajja n'amusibisa mu kkomera, ne bamugamba sayininga wano nti ettaka si liryo. Naga oba munsiba munsibe. Ettaka lyatwala lyange. N'amugamba ngenda kuwa miliyoni oba sima miliyoni 2 okite. N'amuga sente tompa n'ettaka twalira ddala. Tompa sente n'ettaka twala, nanti oyagala ttaka onsibisiza ne mukomera ku ttaka eriki eryange, kati litwalire ddala ne sente tompa. Bameka? Naye abantu olw'okwagala edduniya tufiirawo.
bw'otokakkane ku duniya egenda kukozesa ebiki ebikyamu. Tuli fenna n'olw'ensonga eyo al-inkibaabu ala duniya wa talabiha walhirsu alaiha. Kyava Allah yagaa nti inna alladhina la yarjuuna likaana wa radu bilhayati dduniya, abo batatusuubira kutusisinkana. Wa radu bilhayati dduniya, ne basalawo okukulembeza obulamu buno obwensi ne babwagala. Wa tumaannu biha, ne batebenkerera ku duniya eno nga balaba tebagenda givaako. Bajja ne basengula ekyalo, negguleda ekiro, mayumba g'abantu ne bagassa wansi, abakazi ne bakaaba n'abaana nga tebalina bye babatwala. Watumaannu biha, Allah yagamba walladhina hum an ayatina ghafiluun, ku mateeka gaffe abo bagayaavu. Allah yagamba nti ulaika ma'awahumun nar, abo buddiro bwabwe muki bima kanu yaksibuun, kwebyo bye baalinga bakola. Naye kituusa abantu abo duniya yessa abantu. Duniya olina awalana munne, olina aloga munne lwa duniya, olina asindikira munne shayatini lwa duniya, olina atayagaliza munne lwa duniya. Olaba abafumba ababiri nga bali gataliiko nfuufu nga beeswaza lwa kabada na firiji. Kazi yabbye ebintu byange, tojja kutwala kabada yange. Ne baleeta ne TV agataliiko nfuufu ne babalaga. Lwaki abantu batuuka awo? Bagenda kuziika ne firiji, obe wamwe babaziika mu kabada. Yiya sente mmeka? Wallahi teriyo kya bbeeyi nga muntu kukumba linnya lye ne bakutwalako kabada ne firiji, ne bali bikutwalako. Nini wereega n'okandakanda n'ejjambiya paka ku poliisi noonya omukyala yabbye kabada yange. Kojja kamya. Lwaki abantu eduniya ebamalamu? Duniya kati duniya wekutuusa waki wabi mu bituleetedde. Ogenda okulaba omuntu afundikira bubi n'embeera efaanaganako bwetyo, lwakubeera nti nno abantu eduniya bagibbinkiramu. Ojibula abantu abakuba bannaabwe amasasi duniya, muntu ayingira wakaawe n'omukuba amasasi. Kiki ekimukubisizza? N'olumba omuntu abala ssente n'omukuba amasasi, ali ssente n'ozitwala, ogenda kufa nazo. Mwali mulabye yessanda okuli ensawo, oba wali mulabyeyo keesi gwe baziika mu keesi abo baziika ne mu mbugo. Basobola okuziika mu suuti ne bakusiba ettaayi n'engatto n'oyambala bulungi bwoti, naye tebasobola kuziika naki nakikutiya kya ssente. Lwaki zissa abantu? Notta munno n'omulesa abaana abato, n'omulesa amakaagi, n'omukuba amasasi olw'edduniya. Ensonga eyokusatu yakuna. Ensonga eyokuna, wa min al asbab amradu lkurub, mu nsonga ezireetera omuntu enkomerero embi z'endwadde z'emitima. Kasita endwadde zinaasensera omutima gwo. Wa aswa'u lamrad, endwadde ezikyasinza obubi mu ndwadde ez'emitima, allati tufsidu lqalb wa tumriguhu, ezonoona omutima gw'omuntu nezirwaza omutima gwe, watuhlikuhu, nezizikiriza omutima ogwo ogukuli munda. Tuli fena alkibru, endwadde esooka alkibru, okwemanya. Ekyo kirwadde kimbe, kirumbye abantu bangi. Buli omu kyalina alaba nga abalala bonna basiru. Alina irimu alaba abasigadde basiru. Alina Kurani alaba atagikudde tategeera. Alina kina alaba abantu tebategeera. Ekireese ekimbe ekyo kiburu. Sheikh tolina kyoli. Biwoli abantu babibadda ate bakyabiba, naye obulwadde twabeera ne ssente neyeetegeera
neyemanya tamanyi mulala yenna. Kikulu muli basiru, temwagala kukola, temutegeera ebyo ebigambo abantu bebogera abalina sente. Naye nga lwaki ovuma abantu ngawe batategeera? Olwo n'abajja mu kibuga n'ajerega abali mu kyalo. Kikulu okulwa mu kyalo kyabona ate gye wakulira. Endwadde ezikyasinze okubeeza akabenje eri omutima al-kibru. Endwadde ey'okubiri al-hasad, ensaalwa. Ekyo kimbe kisensedde bangi tekimanyi kansa. Zino endwadde zenjogera ffenna abali mu muzikiti, buli omu alinamu olumbe lwe gwe maakinga bumaakinzi. Buli omu atudde wano teriyo na ndwadde ze ngenda kwogera wano. Bw'owona eno togiwona. Nsoose na ndwadde yaki? Ya kiburu. Emutunula wansi. Kiburu, okwemanya. Eyokubiri al-hasad. Hasad kitegeeza ki? Omuntu okwegomba ekyengera munno oli kyalina abeere nga takirina, nga kimuyisa bubi, kimufumita ku mutima. Lwaki gundi yali ekyo? Lwaki gundi yalina kiri? Ejo bayite ensaalwa. Bameka mmwe bebalaze bannammwe ne babalaga nti Mungu yansaasidde mu myaka gye nkoledde wano, nafunyeyo ka poloti, n'otunula ebbali ng'oyagala nakkaaba. Ne kitakumalira, nodda ekiro mu poloti ya munno ne weeyambula. Tekino nali nkirabyeko. Musiraamu yatwala omusiraamu ku poloti Mungu gy'amuwadde, nadda ekiro ne yeeyambula. Kati tugendawo nga tututewo matiriyo, neiba yanyumya. Kyenalabye wano ekiro kiki? Omusajja oli gwe mwajja naye ate mumanyi yakola kino. Munnammwe oli gwe mwajja naye wano nga mulambula nga yazze wano ekiro n'akolera wano ebintu bye tutaategedde. Kati ekyo bola wemba tunulira ebiseera ebimu ninako wemba komya. Ensaalwa nga munno kyalina kikuyisa buki? Zenalabe South Africa omuntu bw'avuga emmoroka ey'ebbeeyi, abantu gye bamanyi nti ya bbeeyi, tayina waayita ne batakuba mu ngalo. Ab'e South Africa nga bamuwaga bati, genda mu maaso, oli w'amaanyi. Abantu bano banyiiga bunyiizi. Kino kiraba South Africa era nakyewuunya nnyo. Nayitanga awantu nga batuvuga mu mmoroka ez'ebbeeyi, ng'abantu bawaganira kiki? Ne baŋŋamba nti akasita emmoroka ey'ebbeeyi ne balaba omuntu ng'agivuga, naddala nga mugwira, basanyuka. Ate waffe abantu banyiiga bunyiizi. Olina galaba embwa eyo avugamu ki? Oyo mubbi. Bw'omufundikira muga oyo muki? Naye eri bakuyimiriza n'okuyimiriza, wallahi nakukwatako mu ngalo. Abamu ne bagamba katugikwateko bukwasi olw'essanyu lye baba nalyo. South Africa ate nga si banaku nga ffe. N'abasirikale asobola okuyimiriza bw'ati olw'emmoroka gy'oliko, n'agamba nti katwekubemu ekifaananyi ku mmoroka ng'emusanyusizza ng'alaba ogivuga. Naye wano mumulaba bannammwe abavuga emmoroka munyiiga bunyiizi ne mugamba abo babbi, n'oga embwa eyo avuga mbu olowooza seekaana amala nayo emyaka 2 amafuta ga wano. We muto mufundikira nga mweyogeza naye nga kikuluma. Amafuta aga Uganda emyaka muwe emyaka eki ajja kuba agiparkinze. Ayine weewuunya abasiraamu abaali badde basanyuka ti musiraamu waffe aparkinze eki emmotoka. Gwe tekikusanyusa nga amiiru ono ajjidde mu mmotoka
ng'atudde wano mu ddalasa tekikusanyusa ate n'onyiiga bunyiizi abantu banyiiga bunyiizi beeyambulidde mu bintu by'abantu Allah byabawadde ebyobugagga abamu banyumiza ebyengera nga bwajjayo akatambaala ntuyo zimuyitamu kimuyisiza buki bubi bimu biri mu famire mbimanyi toyagaliza banno tebakwagaliza kulaba ngo ekyo Allah akikuwadde gwolina kiri abamu kibakosa bubi ensaalwa mu ndwadde ezikyasinza okukosa endwadde eyokusatu ki ensaalwa ekirala walghilli bwe bunyazi obuki obunyazi okuwamba ebintu by'abantu okunyaga n'onyaga ku muntu ekintu ng'emulaba abantu ono alina ettaka abalima olinatandika okumunyaga bwe yeeyongeza tuli eri namakandwa abaatugabira ekibanja oli mukulu wange ate atemewuwo bwagira ataddewo ekikata luli kitooke agenda akunyaga paka bameka abanyaza ebintu by'abantu eyo ndwadde tuli fenna endwadde ey'okumeka ey'okuna al-ujubu kitegeeza omuntu okwerabawo kiri kibuli kwemanya naye kuno kwerabawo nti abo bonna abo teri ansinga oba ntegerekisa ujubu kirala ne kiburu kukola ki kwekuluntaza naye ujubu oba weemanyi teri ansinga kino nze nkibasinga ujubu era bano abalina ujubu ebiseera ebisinga bayisa abantu mu maaso eitha ne bajengulula ebyabannaabwe bye bazze nga bakola ujubu naye tubeera mu famire ayinza okusirika bwati nga mwogera ayogera gwatunuulira bwati n'oteesa n'owanika omukono n'akutunuulira oyo n'amuzza ebbali n'atunuulira omulala n'amala n'agamba mu byonna bye mwogedde siraba mwalina kiteeso kyamagezi mu byonna bye mpulidde wano teriyo akola ki ayina kiteeso kyamagezi kairabamu laba baaba byoyogedde ngaebyo ebintu ebyo ebyekyana ekyo toyogeranga byaki kikulu ekikusumbuwa ssente wetutuulanga wano mu nkiiko ez'abantu ab'obuvunaanyizibwa bw'obanga tolina ssente toyogera eyebeera ujubu oba mubirabe wammwe ujubu hatta ne mu nkiiko z'omuzikiti n'ez'ebyalo era olwo olumbe newe lulumba maka nga mulimu ku mwembi alina ujubu ku munne amaka tegasobola kukola ki teri kuba buli omu ajja kuyisa munne amaki emaaso ujubu obwo bulwadde bwa kabenje okwetegeera omuntu ayinza okwetegerera mu bulungi mu buwanvu alaba yasoma nnyo ntegerekisi alaba ategeera okusinga abaki abalala obulwadde obwo bwa kabenje mu bwegenderezi ekirala alkhiyana obukumpanya obuki obukumpanya kasita oyingiramu olumbe lw'okukumpanya abantu bakumpanya ebyabwe bakumpanya ssente kumpanya abakyala baabwe okumpanya bye bakuteresezza kasita oyingiramu alkhiyana obuki endwadde endala almakiru enkwe mulimu abantu wano nga balina enkwe yamkuruna wayamkurullah jukiranga kino buli akola yenna olukwe enkwe ezo Allah ajja zisattulula naddala enkwe ng'ozikola eri abasiraamu olaga nga ali nabo ate nga tuli nabo okola enkwe gundi bamusaanyeewo gundi aleme okufuna ekirungi n'owulira nti gundi
bulu bagenda bawa sente nosala amagezi azifuna atya nosala enkwe omuntu okubanga alina enkwe ekirala al khida obuki khida kyeki kukwenya abantu kyoyogera si kyokola ki si kyotegeeza songa endala al ghish kuttirira mukimanyi kyeki okuttirira naam okuttirira al ghish kitegeeza omuntu okubeera nga alaga kirala oba ntegerekisi ng'ate munda akweseyo kiki akweseyo ekirala nga nabbi wagaa nti man ghashana falaisa minna yenna ttirira n'abikka ekituufu ku mazima ku bulimba oyo si wa mufu ghish tegerekisi ye muntu okubeera nga ali awo yughashish ebintu abiraga bulala ate ng'ayolesa biki birala ne bw'aba atunda kino alaga kirala ate waliyo kirala munda eyo nayo ghish ekirala ihtikaaru nnaasi okunyuuma abaki abantu n'obeera ng'onyuuma abantu wa dhulmihim n'okubakolako obulyazaamaanya eyo nayo ndwadde ya mutima al adawatun alaihim endwadde endala okukola obulumbaganyi ku bantu oba obulabe eri abantu tuli fenna fiddammi n'oyiwa omusaayi gw'abantu obulabe bw'obatuusizaako awil maali oba okunyaga emmaali y'abaki y'abantu n'endwadde endala ezoonoona omutima ezo z'endwadde ezikyasinza okwonoona omutima gw'omuntu endwadde endala riya okukola omulimu ng'oyagalamu bantu kulaba tuli fena basiraamu n'olw'ensonga eyo ezo endwadde zireetera omutima gw'okulwala okukakkana enkomerero eyo efundikiddwa butya bubi nsonga ginyagala okusembyayo olwaleero mu daruso eno min asbaabi su'ul khatima huquuqul walidaini okujeemera abazadde ababiri wa qati'atu rrahmi n'okutulawo oluganda kasita ojeemera abakadde ababiri abakuzaala abazadde n'obayisaamu amaaso n'obavuma n'obajerega n'oba nga tokyawulira bye bakugamba olabanga eyamalayo akati waliwo ebintu bingi bano ebyo tulaba nalaba ennaku ezo emabega wiiki gye twakavaamu emabega omusajja omukulu asaanye okuba n'amaka abanja maama we taata we aleeta abamawulire ndaga taata nga ye kennyini ateekeddwa okuba n'abazzukulu ne maama wo newoba omusaba akulage taatawo tebamusaba batyo kuleeta abamawulire buli kiseera senga pressure zikuba omukazi oyo Allah n'amutwala okola oti ye bw'ova mu nsi nga tolabye kitaawo obaaki okuze ku myaka egyo gy'oliko weetaaga nayo kukola kika kikyo gula ettaka zaala abaana obayinjiwaze okole ekiki byokubanja omukyala n'omulumba emisana n'akawungeezi naga kitange okuze olina n'amaka n'abaana ye bulijjo ani gw'oyita taata gw'oyita taata gw'oba olemerako okuyita taata olaba abantu bayita abantu abatabazaala nti oyani tosobola kuyita muntu nti taata nekiggweeraawo naye n'oswaza nnyoko mu public nga bweyakwenda bwe yakyanga abasajja ku myaka gyo okuukul walidaini okujeemera abazadde ababiri ekyo oba towadde muzaddewo kitiibwa oba otegedde nti maama wo yakukyanga eri gy'ogize bakweganye egumiikirize si emmanja gye wali badde obanjamu maama wo
kati ono amiru nga agende wanyina ganjagala ondage kitaata kabenze ku myaka gyange gino sisobola kulumba maama wange tindaga kitange nina kuguminkiriza nenga alhamdulillah kanzaala abaki abaana tutandikira naye nga bakulaba ku mawulire obanja maama wo singa Allah amuleetera olumbe pressure nemukuba kululu kamera bwazigoba bwe muzimutunuzambu bwagenda eri mu mwanyi bwe mumulumbayo togenda todduka nnyabo tubuulire kino ekyaliwo kati waliwo ebintu byolaba mulembe guno Mungu atulaze ebintu bingi ebiraga enkomerero ntegerekisi ebiraga ki enkomerero naye okubeera nga omuntu akola okubeera nga nti yaiqu walidayhi bazadde be tabawa kitiibwa abajeemera wakada rabbuka alla ta'budu illa iyahu wa bilwalidaini sana Allah tugamba abazadde tubayise bulungi abatuzaala mubayise bulungi tegerekisi mubahagale temubajeemera muberenga mubayise bulungi naye mubireeta enkomerero embi senga onoojeemera bazadde bo ne bafanga banyiivu gy'oli enkomero eyo tejja kuba nnungi ridha Allah fi ridha alwalidain kusima kwa Allah kuli mu kusima kwa bazadde ate wa sakhtillah fi sakhti alwalidain kunyiga kwa Allah kuli mu kunyiga kwa bazadde senga abazadde banaava mu nsi muno nga bakunyigidde ngono gwe batunyumize wa kiseka seka kama oyinza okuba kiso yo ogimanyi ate yali ava eri waffe Bugerere akola wa kiseka bazadde be bava Bugerere ajjo mulabako ajjo kulaba ku mutabani omuzeeyi namukubira essimu njagala kukulabako namuga atojja mu kibuga muzeeyi tuula mu kyalo nga njagala kukulaba ku mutima gunnuma n'awaliriza najja kaakati bwajja bamugamba ku dduuka kwali ti muzeeyi ayingiddewo alabika yalinga ajjawo n'agamba omwana akola ku dduuka mugambe siriiwo muzeeyi n'awaliriza oba taliiwo nja mulinda akantuule ku dduuka ly'omuki yalaba omuzeeyi ayingidde ng'ate mwali n'afulumayo n'amusindika paka mu mwalo ogwo gwe wakiseka n'agweri era muzeeyi bamuzaayo mu kyalo yamala wiiki Mungu n'amutwala oyo tasobola kufuna nkomerero nnungi oza mulaba byenjogedde oyo yamuwa ne transport owakisekaabo eyo kiso emanyikiddwa naye n'asindika muzeeyo n'amusuula mu mwala nakugambye okujja okima ki bakugambye siriyeero zze amusindisa amuwazeewaze mu mwala olowooza ki ekituusaawo abaana oluusi bagenda ne batuuka ku kiraasi gye balaba nti yawaggulu ne balaba abazadde mbu tebabakola ki tebamaakinga tebabajyaamu ono bw'aba ye muzadde bwemba nze taatawo sekkono takola ki tawanyisibwa ekyo mu kitwale mu abaana bavubuka munakitegeera sekkono kitegeeza ki teriiyo muzadde gw'ogenda kuwanyisibwamu nti ono abadde owange kivumbi kati ye wange ono yuno ye taatawo ye maama wo oyo gwolaba atunda enseenene oyo gwolaba asindika ekigaali ye kitaawo oli prime minister maama wo oyo atunda ebibumba ye maama wo bw'otagamba nti kati nze ndi prime minister oyo sisobola mulaga nti yaani ye maama alonda bucupa ye taata yalongoosa ku kyalo ye taatawo ye maama wo naye otutuuka ffe tulabanga abatatujaamu nti tetumakinga kale oyo yakikola naye waayita akaseera katono wiiki na muzeeyi azeeyo mu kyalo agenda nonkola kino mwana wange gwe ze kuzaala bwotyo bwonkoze n'addayo mu kyalo
waayita wiiki Mungu n'amujjulula yafa amusonyi jina wakusonyiwa kisobola omuva ku kintu ekyo ne bwaba muzeeyi afudde kikusigala ku mutima paka lwolifa era buli kyokola kyolaba ekitagala nakuba taata kuba okwo si kukuba sinakusindika kukuba olaba shariya egamba mu mateeka g'obusiraamu olaba omuntu bwatta omuntu attibwa si bwe kiri mu shariya naye omuzadde bwatta omwana we tebamutta muzadde bwatta omwana we tebamukola ki tebamutta ogwo omusango bagusindika eryani eri Allah naye kuno ku duniya tebamutta wala yuktasu lwalidu biwaladihi omuzadde tattibwa lwakutta mwana we mateeka ga shariya kyo Allah yalikola ki yali kiramula naye ogenda okulaba abaana bakuba abazadde babavuma babajeregerera babakwata ettaayi olwo bye nalabako nga beegasse n'ennyaabwe naddala era mwegendereze nnyo naddala mu abasajja abaana bwe babeera ne miitingi fuba nnyo okugibaamu abaana bw'otuusanga awaka nga balina miitingi nga batuuse ekiseera ekikuba miitingi nga balina ennyaabwe fuba nnyo gibaamu kono wobaleka bateese n'ennyaabwe bakuba olukiiko Allahu akbar ebiddira biyinza kuba ekisookera ddala lwaki togiriimu ekyo kyenyi lwaki togiriimu kitegeeza bateesa kwani kuggwe yes ng'ate baana bo olwo nnyaabo abataddemu information kitammwe ayagala kunzita emyaka gye mmaze naye 2 agenda kunzita agenda nno muttira ki ye kyagamba abaana nti bagenda kunzita yawasizza ye kyayita okukola ki okumutta yawasizza kati nga mbeeramu abavubuka abatali mu ddiini nga bagaa tekijja kusoboka tajja kutta nga tukyali balamu nga bakulumba mu maka ga mugole nga bakukuba basikayo omugole nga bamugaba bamuwa ssente dde wammwe nga bamugoba nalabako abaana abalumba kitaabwe nga agenda kuwasa nyaabwe nga naye mwali mu mmotoka ne bamusalako nga anaatera okuyingira mu kidaala wallahi ne bamukwata ne bamuzaayo tojja kuwasa ne bamusika paka mu pulimo nga ne kabwejumbira mwali atudde bwati azaala abaki ne bamutuuza paka waka wabiraba bane ebyo tulaba tubifunamu ebyokuyiga bimulaba ebyo ku social media taba katemba ebimu gye biri ono mwala bebugerere waffe Kayunga abaana bakuba kitaabwe embooko nga beegasi naye ngooza bamukubira ki awasa nnyo ojja nakutuuka okufa nga tolina byotulekedde bitumala oli mu kukombooza baki bakyala fo kyo tukolerera namukubira ddala embooko tukubira ki yogera ekikubya kuwasa kalaba kye bamukubira haki Allah yagimuwa haki ye right ye Allah yagimuwa ate bali ku zambi kwe bazanyira eryokkuba omuzadde wadde maama wammwe tabateekangamu information ekutuusa okkuba kitaawo wuliriza maama wa tirisiti byaggamba obirekaawo ebyabazadde kuba naawe okuze bujja tuuka enkyanga naawe abaana kyewokoze eri kyebakukola ki kyebakukola kale ebigambo byange mbikomezaawo nja okutandikira omulundi ogujja nga tuli ku hukuuku walidaini nti ensonga ezituleetera okufundikira obubi mu duniya kasita onoojemera abazadde ojja kufa bubi wa katiatu rahmi oluusi okutulawo luki tujja gaziya ensonga ezo n'okuyingira mu booluganda biidhinillah saba Allah nyini buyinza w'ekitiibwa atukuŋŋaanyiza wano atuwa enkomerero ennungi atukingiriza amazambi atuwonye obusambattuko mu maka tumwegayira Allah atukingiriza obwavu n'obukafiiri atufuula ab'emikisa tere baraka mu buwangaazi bwaffe tusaba Allah atunywereze ku busiraamu
atujjulule ayi allah nga atusiimye. Tusaba ayi allah otuwe ezzadde eddungi, otuwe abaana abalongoofu, otuwe abaana abanaatubudaabuda mu kiseera ekyokukaddiwa, otuwe abaana abanaatumanya ayi allah nga tukyali ku mwaliro guno ogw'ensi. Tukusaba ayi allah okuwa okubeera nga ayi allah tukusiima n'ezzadde lyaffe. Tukwegayira ayi allah subhanahu wa ta'ala nga bw'otukuŋŋaanyiza mu nnyumba eno ey'ekitiibwa, ffenna otukuŋŋaanye mu jannatul firdaus. Tukwegayira ayi allah ffenna nga bw'otukuŋŋaanyiza wano, tukusaba ayi allah otukuŋŋaanye mu janna al firdaus burahmatika ya arhamar rahimin. Ayi allah tuyingize ejjana. Ayi allah tukusaba otukingiriza omuliro, otufuula ab'emikisa, tugaziize mu byenfuna n'ebyensula, tuteekere baraka mu mirimu gyaffe, tuteekere baraka mu buwangaazi bwaffe, otukingirize endwadde era otutaasa endwadde enkambwe. Tusaba ayi allah otuwe obusobozi obuyimirizaawo obulamu bwaffe, otukingiriza okusekererwa abalabe baffe, otukingiriza ab'amaaso amabi, otukingiriza ab'ensaalwa. innaka ala kulli shay'in qadir. subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin.